banayuganda banange twaza wano mu kooti leero tulabe jajimenti mwena mukimanyi tanawabira banka eno engwira Diamond Trust Bank nga nagiwabira tiyajja obuumbi 12 ku akawunti yange nga sigiwadde lukisa ekyokubiri ekisangibwa ntiyajja nekola wano transaction nga teyina ki license ngensonga emanya mateeka which we call an illegality. Kooti n'esalawo nti illegality ya committee kwa banka baajibuuza nti walina license negamba nti saakola ki saayina omuntu kasitaakola admission mu kooti it is taken to fact ne bajja ne bakola apiiru nga kiri mu girasi n'omwana omutaakiraba nti bano baamenya mateeka bannaffe bajjudde eruzira basibiddwa lwansonga nga zino kumenya ki mateeka nekya nnaku nnyo jo olwaleero kooti evuddeyo neeyagala okukwata irigaliti egiteeke mu kikondo egiteeke mu mugongo ebeere nga etagirabye eyiseewo bano bannaffe abagwira kye bakola ki kye baagala egambe nti mudefoli trayo kati amuwadde irigalite ffena tugiraba mwena mubadde mu kooti muwulidde boogedde bingi naye nga byonna tebikola ki tebigatta ffe tubeera mu kooti nga zino bat prosecutinga ogenda okuvaayo nga basi wali ekola ki ekuli bannange kino si kya bufuzi kino si kya people power kino si kya NRM kino kino kyaffe baaki okujjako baddiramu emabega abasajja bano abagwira bajja kusema zinga Africa watuka kusema zinga Africa ne batandika okutwala buli kyebaasanga nga n'abantu mwokola ki mwobatadde kyetwayitanga silevale naye oluvannyuma abafirika batandika okwerwanako nga muwala majimaji liberiyoni maumau liberiyoni tugamba ate nekyaki nezivaayo nezirwanisa silevale nekibeera nga kibalakaluubiridde okubanga bagenda mu maaso n'ekintu ekyo ekyaki ekya silevale ne bajja ne bagamba nti amawa ga Africa tugawadde ki independence nemudda independence da kitufu baagituwa nedda abasajja bano kye baakola it was only replaced by structures and systems within perimeters of the treatmental colonialism kye muvoola banaabaana bafubo nabo n'abasoma wano wamala okusoma nabaagala genda wa kwana ebyo tusoma batugamba nti buli ekiri mu Africa kifu buli ekiddugavu kifu buli ekyeru kyekirungi kati ate mudda ne bajja ne bakwatagana mu mbeera emubeera ne bayingira financial system zaffe oba sente zetukolezo nga tulina bakolera okuva etuzaalwa paka wetufa kubana ebijja babikola babisenda ne babitwala mwe mwebuuze banka zino ekisooka wammanga owosudde 98% z'abagwira bayina discrimination emirimu gyewaggulu gyonna bamaneja bonna baki bagwira ogendewo nga tusobola kwogera na muzungu mugamba nti owaye mbadde ngamba kino oba kino kyovaona abasayini nga mabanja abasinga ebintu bakola kibabita kubana kyo ne communication ebaki nzibu ate ekirala ne capital kubajjamu naye mutono nnyo obuseera bajjana obuswazi bwagula ntebe na fanica olumala nga batuula mubanka nga ba advertising nga mumujja muteekamu sente zammwe eziva mu butale ababooda nga mukola saving kyovaola babaga saving deposit saving deposit kati sente zo bakwata ate ne bawola naye ate mutukira bamawera tuwola batuwera ku interest rate nene nnyo batuwola batusosola ate ne tamu ze batuwerako nkaluwo nnyo kyovaola abasinga tukola ki tulemererwa ate oluvannyuma ne bajja ne bakwata amakubo gonna ge bakoza ku zino sente ezaffe ne bakukumba omwaka guno mulaba tuli munnaku mu covid tuli mu bulwadde tuli mu kubonaabona banka zo zaakoze obuwumbi 87 mumeka mubuna magoba zonna zaafulumye dda temwebuuza ki muli baavu sente zammwe bano bazikola ki be bazifulumya kati guno omusango hamu gwe yawaaba gwa banayuganda omusango hamu gwe yawaaba gwammwe kuba gwe gumu ku musango ogubadde ogenda kuteeka akatimba awafulumiza sente kuba bayina enkola ajja wano n'ateeka tugeze biliyoni emu najja n'afuna amakuba ga biliyoni n'obeera alesoloma n'ateekawo biliyoni emu najja n'afuna amakuba ga biliyoni nnya ga biliyoni ttaano najjako ennyaze buli mwaka n'azikola ki naye oba wajja n'emu zino ennya zotte teziba zange kati sente zaffe zonna bazikola
Kati kuno omusango gubadde gutadde wakatimba okulaba nti abantu bano tebatujolonga kuba tuli bantu nga bo. Kooti bagitugitadde kakazito okusalawo tebadde bya Hamu. Kubanza munawabira Diamond Trust Bank. Baka zonna zeevaayo nezeegatta zirwane. Naffe bannayuganda tulina okwegatta tukole lwanaku. Byonna bye bakoze wano bifu. Nze kye nabayambe kiri ekintu eki kimu. Baleeta mu Kooti system zennyini ze baakola. Ne mbalaga obukyamu bwabwe. Ate nammwe ne mutuyama ne mujja bungi. Banayuganda bannange, munana bawandikira obutabo. Reason as the world masterpiece, ne success and failure based on reason. Ensi we yatuuka, si ya ntalo, era siwagira kwekalakaasa oba ki, ne tufumiitirize nnyo kye tukola. Bana bagamba reason, okufumiitiriza ku nsonga nga we ziri. Nozinyonyoka nozikusaza zirina okukola ki okuba bana abasajja leero tubalaze tufumiitiriza era bibala byokugatta bagezaako okubaenda tugenda kujulira mu Kooti y'ewaggulu ne mbalayirira guno omulyango ogwo twaggula. Oba baagala, oba tebaagala, balina okubikola nga batekakakola ki? Last two, let's go back.